Kale kwano gwange nkwaniza mu kaseera kana k'ensonga ssemasonga nze Ibrahim Ali. Olwaleero ndina omulangira Wasajja, musajja wa Kabaka. Eva buli lwe tubeera wano ebiseera ebisinga obungi ensonga ziba nnyingi nnyo. Nnaku z'omwezi 31 Jubileewo myaka 25 Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ng'ali ku Namulondo y'abajjajjaabe oluvannyuma lw'okumala emyaka 27 ng'Obwakabaka buwereddwa omugenzi Joash Mayanja Nkanji n'aba nga yakuuma Damula, yakuuma Namulondo bw'atyo n'olwajja bw'ati akyali muto ne bagaana edda 93 ntugende Naggalabi bw'atyo n'atikkirwa gy'emyaka 25. Gwe Kabaka bwe baamutikkira mu 93 olina emeka walina emeka atandika weebale baneetukuze oyinza okuba wali ku ssomero ne mugenda ne muyimba obuyimba, oyinza okuba wali mufumba awo balamu gy'otuuseemu. So ennaku z'omwezi 31 ffenna mu ggwanga lyattu Uganda tugenda kuba mu jubiri eyo myaka 25. Kale mulangira ono ndi naye naye tetuli mu nsonga za Buganda bula tuli ku nnyanja. Naye tetuyinza zibuusa maama. Kituufu nnyo mu lunnyanja ono ekiri ku nnyanja amateeka agafuga ennyanja agalabika nga mazibu nnyo, enguzi erabika nga esusse, amagye ge baateekayo ate gafuuse mazibu nnyo. Twagala tulabe gakoze ekimala ssente mmeka ddala entuufu mu lunnyanja oba omuvubi oba omusuubuzi w'ebyennyanja z'alina okuwa tulabe emisolo embeera nga bwe ziri. Mulangira Wasajja Mukama ensansi okukulaba. Nange neesiimye okubeera wano. Amiina ssebo. Nze Mulangira Wasajja nva mu bizinga bya Ssaabasajja eby'Essese ebikulemberwa Kweba Ssenkubuge. Nange nsooka okukunga Bannayuganda mwenna abasajja ba Kabaka abawangaalira wano. Omanyi nze siri musajja wa Kabaka, nze ndi muganda wa Kabaka. Ego oli muganda kuba abalangiramu ne mumu ekintu n'omuganda yenna waali taba musajja oba mukazi wa Kabaka abeera muganda. Naye omusajja wa Kabaka yoyo yava e Busoga yava Nkole najja wano omuyindi naye n'abeera muwulize eri Kabaka we gwe bayita omusajja wa Kabaka. Kati nze ndi muganda wa Kabaka, nva mu lulyo Lulangira, nva mu Namumwa Musekabaka Ttembo mu Masiro g'Ebomera. Naye mbakunga mwenna tugende tubugiriza ibeene nga twebaza Katonda olw'okuweza emyaka 25 ng'Obwakabaka bwaffe bukomyewo. Kituwa ekyokuyiga nti lumu mu nsaasireko ntandike ne kano nzijukiza ekigambo ky'essaala. Bw'osoma Bayibuli waliwo Nabbi Samwiri bwe yajja yayagala nnyo Kabaka Sawulo n'amusabiranga n'amusabira Kabaka obeerewo, naye nga Sawulo bye yali akola Katonda yali tabyagala, naye ate nga Nabbi yayagala Sawulo. Omanyi what happened? Katonda yamugamba nti Samwiri osabye, omusabidde omusajja n'essalayo ngiwulidde, ne Sawulo namufukako amafuta, naye it is the time njagala Dawudi omwana wa Yese. Genda mu baana ba Yese mwe munaava n'abeera ani? Kabaka. Dawudi yali ku ttale, was tendering the flock, n'afuuka kabaka. Kati oyinza okuba nga byonna by'okola gwolowooza kirina kuba bwe kiti, nze ngambye kirina kuba bwe kiti, nze ndagidde bwe nti, nze nina amaanyi mangi, nze bantuma, nze bampa. Naye at the end of the day ekisa kya Katonda kyayagala kiba eri abaddu be. Nange okusaba kwange kuli nti nsaba Mukama ayanguyirizeko enteekateeka ye erinze naawe atuwuliriza. Nga bwe yatuwa Kabaka waffe tugendeyo tumubugirize. N'otonula ekkomaawo tulina okwebaza ennyo gavumenti ya NRM. Yalwana okuzza Obwakabaka. Bonna nga bamaze mwaka gw'enkaaga mu egigwamu awo. Obote yagamba nti mpeze abafuzi ab'ensikirano. Naye bwe mmala okubawera ate yo Buganda mbasiimuddewo, temuliiwo wadde abalala yabawera naye basigalewo nga tebafunctioninga. Naye Buganda ate yo ngikoze eki? Yagisangulawo. Naye gwe oyinza okusangula naye alina enteekateeka ku bulamu bw'omuntu abeera Katonda. Kale nno mu buufu obwo tulina okwebaza Katonda. Emu ku nnyingo 10
ezakomyewo gavumenti ye NRM Buyiza yagamba tulikomawo obufuzi obwensikirano era yakituukiriza kubanze nali mwana muto mu 85 nzijukira 86 awo nali kayabwe nga nina emyaka ng'ena 5 nali ntudde kuno ku kibegabega kya Daddy ne tugenda mu lukiiko nensanga owekitiibwa Museveni nga balino Ssaabasajja Kabaka n'agamba Abaganda mukuume emirembe lwe nasooka okulaba ku Kabaka lwe nasooka n'okulaba ku Museveni naye olwokuba nali ntudde waggulu ku kibegabega kya taata Mwami Museveni yawalirizibwa okunkwatako bw'ati tajjukira naye ndowooza we nayingirira nange ku myaka ng'enaawo nenjiyingira abantu mulya mu kintu nekugamba gundi ono kumbe awo we nayingirira weyansumbira bali bakava Katonga awo manyi struggle yali nene nnyo Katonga awo Kayabwe kati ate waffe ebiseera ebyo waali Kayabwe naye twebaza Katonda olw'ekyo kyatuyisizaamu ffenna tubeerewo kujjubireewo amiina essese bitambula bulungi naye Abalunnyanja bakaaba abalunnyanja bakaaba kiki tuli maziga tunabeera mwago tulina ebizibu bisatu tuyina amateeka agafuga ku nnyanja tuyina orders ezifuga ku nnyanja order nazo zifuga tuyina ebintu bisatu tuyina amateeka amawandiike tuyina orders tuyina n'okuguguba kati ebyo ebisatu bye bireese obuzibu kubanga etteeka ligamba nti obutimba obunaavubisibwanga ku Lake Victoria bunaavanga ku inchi 5 paka ku katimba konna era tunattanga ekyennyanja at least inchi 2 empuuta oba inchi 13 engege era abaagakola baalaba nti akatimba ak'eyinchi eyo kasobola okutta ebyennyanja of that size. Instead of okudda mu parliament to amend nti oba wano kiganye wateekwa okubaawo ku fundamental change let us amend. Omanyi what they do? Oli akeera ku makya n'agamba nti nze Meja Kano bantuma okutereeza ennyanja buno obutimba ne buno sibwagala ye ng'omuntu oba etteeka ligamba libwagala ye ate ng'omuntu agambye sibukola ki kubanga nze nagenza okulaba nga butta ebyennyanja ebito according to him kwe kuguguba order liri libadde etteeka erigamba ndi nkitano mu mutege kati order egamba temumukola ki simwagala era mbawadde n'obudde bwe buti that is the order. Thirdly nezijja zisanga ali omuvubi n'aguguba eyateekamu ssente zange nasasula emisolo n'engula eryate ettuufu lye muŋŋambye yingini njirina n'abakozi mbasasulidde omusolo n'omwalo nvubira mu mutuufu awo n'aguguba kati etteeka versus order versus kuguguba kati what is the constraint kizibu ki era kyekivaamu tutunuulire ekivaamu bino byonna kakati ekivaamu kwe kubeera nga waliwo obutategeeragana wakati w'oludda olukwasisa amateeka ku nnyanja naffe be bagakwasisa n'abaagatuteerawo agateekawo kizibu agakwasisa kizibu ne bagakwasisa kizibu. Ekyokubiri ne tujja tufuna orders the fountain of honor mu ggwanga lino abeera President Yoweri Museveni. Yewookuntiko oba kyoyagala okuwulira oba si kyoyagala President Museveni amateeka ga Uganda gamusukkulumya bw'asalawo teri awakanya era olwaleero nalabye babadde embaale nga basala emisango ebyo ebyavuddemu byebyo amateeka bwe gakoze eki bwe gagambye ate ne Katonda naye amateeka kyengezaako okukulaga gagamba nti pulezidenti w'eggwanga ng'ali mu buyinza aweereddwa obuyinza obwenkanankana n'obwa Ssaabalamuzi. You get a point. Ssaabalamuzi basobola okukusalira nti ali ottibwe naye tosobola kuttibwa nga pulezidenti tataddeeko mukono era pulezidenti alinayo n'obuyinza obugamba nti yadde mugambye ali attibwe naye musonyiye bamute era waliwo abaali basalidde ogwakalabba nga kati bali bweru kati mbadde ngezaako balaga ekifaananyi who is the president of the republic
of Uganda. Yeah. Kakati omuntu afaanana bw'atyo bw'ajja n'agulira abantu obutimba obuli mu mateeka n'abagulira na bwa inchi 5. Yeah. N'agamba mugende muvuba entegedde obwetaavu bwammwe yabutusanga ssese. Kubanga baabugaba. You get a point. Baliira kubuza mulangira. Kakati president amaze obugaba. Waliyo agamba nti oba yabubawadde nze sibwagala. Owulira ekizibu ekiri. Ekyokubiri. President yayimiridde. Abakazi bamulaajanidde. Bakabya amaziga. Ndi president. Ffe tuli bamulekwa. Tetulina bwe tulya. Tuli bannamwandu. Otunoonyeza emirimu. Naye nze nfuna emitwalo gya 15. Nengula ebyennyanja ebituufu. Nensasula fishing movement permit. Nensasula license. Nembikalirira. Ate factory tezitwala byennyanja. Mwe byennyanja bye muli ebibeera ebikalu. Feri tuba tubiyita reject. Tebiba bivundu. Rejected. Ekibooleddwa. Ekigaaniddwa mu factory. Nti tebajja kusobola kitereka wiiki oba mwezi. Wekinatuukira katale k'ensi yonna. Ate nange sisobola kireetera ali nga kibisi. Nga nkikaza with salt oba n'omuliro nga nkireeta mu katale ekamwokya. Kaakati oyo ye mukalirizi. President ng'avaayo ng'agamba nti bwe munaabanga nga mugoberedde amateeka. Amateeka gagamba kukalirira. Mugende mukole ki? Mukalirire. Engalo pwa president ye waffe. Akkiriza atuwadde. Ng'amala ng'avaawo ng'abikulira agamba gwe naalaba n'olutala. Gwe naalaba ng'akalirira. Kubanga bwe mukalirira muleeteramu ebito. You get a point. Nkiraba. Nti anze sirinaamu bito. Sirina. Ebyange ne bw'obikebera. Jangu byo n'obikebere. Nti nze ngambye saagala okukalirira. Kati omwana w'omuntu n'abuuza. Amateeka mbadde nkuwa engeri gye gawa who is the president, who is the fountain of honor mu ggwanga. Yes. Ate omuduumizi w'amagye ku ntikko yalagidde kiki? Kino. Kati ono n'avaayo n'aga nti nze order gye nnina president yandagira siddwamu. You get a point. Oli azze n'agamba nti mukole bwe muti. Ate n'agamba nti ne mumulaajanira. Kati olaba confusion weeva. Kati oluusi kireetera omuntu okuguguba. N'aganze nja kikola kuba ne president yagamba. Kuba n'etteeka lyakola ki? Kati ne tubulako gwe tuwuliriza. At the end of the day kusika mugwa. Ne tugenda kukuttiŋŋana. Waliwo okuttiŋŋana okugenda mu maaso mu mazzi. Okutali kutuufu, okutali kulungi. Ntegeeza eggwanga n'abatulaba n'abatuwuliriza. Amagye ga Uganda ge gamu ku magye agasinga okuba ag'empisa ku lukalu lwa Africa. Yes. Era emidaali ge gamu ku magye agasinga okuba amalungi mu nsi yonna. Era battles ze galwanyi gatera kuvaayo nga mawanguzi. You get a point. Naye Bayibuli egamba nti abaana ba Katonda bwe bagenda okukiika n'abasitaani bakola ki? Balimu. Kitegeeza mu abo bennyini abalungi osanga temubula mubi. Waliwo abantu abeekulubeesa ku magye. Ow'amagye bw'amala okuva ku mwalo aleka agambye ali during my absence gw'ogenda okukola kino. Kati abo abalowooza nti bakwasisa amateeka babawa obuyinza ne baviirako abantu okufa. Waliwo omuntu eyafa ekatosi nga bamukwata baba ku bubbi bagenze mubbako byennyanja bye. Omanyi bwe bakusanga n'ebyennyanja kiro 2 ne bw'oba obadde ovuba bubi bwe babitwala olwo oba ovuba bulungi. Bw'obiremera olwo oba ovuba buki? Olaba obuzibu bwe buli. Kakati wano bali mu mazzi obitwala sikola ki? Obitwala sikola ki? Tewali magye. Amagye tegaliiko ali gwe baaleka ku kyalo. Afuuse ali andi wamugaa during my absence. Agenza okukola operation. Omwana n'agwa mu mazzi. Eyo case eri Mukono. Genda ku poliisi e Mukono andaba n'ampuliriza. Bwe baamala omu afudde ne baleetako omuntu ono tumusanze avuba bubi ate abadde atulwanyisa. Ne munne yeesuddeyo. Waliyo omuntu eyeesuula mu nnyanja. Oyo n'agenda. Kese efaanana bwetyo endala yali Bunjakko musobola okugenda ku poliisi y'e Buwama. Kese endala efaanana bwetyo yavudde Zinga musobola okugenda ku poliisi yawa y'Entebbe. Lwaki mbawa ne gye ziri mutegeere nti kyenjogera ge maki naye ebyo tebyalimu basirikale. Bibeeramu between ali gwe baleseewo akwasisewo wasajja amateeka agakwatisa ku lwagundi. Kati ki ekirowoozesa abantu nti abasirikale babeera aided ku such a circumstance?
tulowooza nti omusirikale wali badde ovaayo n'ogamba abantu abali mu operation abaavuddeko kino whether you stop them oba bakwate tulabeko ng'obakoze eki kati bw'otabakwata baguma eyasembyeyo yabadde kalangala mu bizinga by'ebufumira wenva oyo ye yagakubiddwa ku nnyama naye musirikale ye yagakoze eki yagamukubye ensonga gye nawulidde bawa mbu yabadde agezaako okulwanyisa amagye weebeba ekisi ono n'agamukuba mu kifuba awo wenyini we tugenda okutandikira nga tukomye oli mu programu Mukeeze ensonga mu nsonga liku mateeka gafuga ennyanja n'ebirala ono gwendi naye mubaliya n'ebirala musajja mu saidi eyo tetulina gwe tulumba wabula tufuba okulanga tutereeza nalabye Katende ne banne be yakulembeddemu okujja ku palamenti kulwana okulaba nga speaker Kadaga batuusiza ensonga yaabwe eri President Museveni y'ensonga lwaki nayise omulunnyanja ono katukomewo tovaawo. Kale kulikayo nnyo mukuumulamu kyali ku Salamu TV olutimbo lw'emirembe bwe twawumuliddemu ndina omulangira wasajja si musajja wa Kabaka omulangira ava mu lulyo lulangira okutwaliza wamu tuli ku mateeka ku nnyanja omulunnyanja yeeyagaddeko atya omusuubuzi abisuubulayo akoze atya ebintu bino bisatu byatugambye amateeka oda okuguguba mu bulamu bwaffe biina gye bitutwala tubadde ku magye njagala tumaliriza amagye ensonga y'amagye yes mbadde ku muntu eyakubiddwa amasasi naye nyinza okyogerako ebigambo bibiri eyagamukubye whether yabadde wa Kibogwe nga si mukugu si mutendeke nnyo abulamu oba waliwo kye bayita tubakyayise kankole kino gundi bakyawemu gundi kankole bwenti batamwemu gundi you get a point omanyi omuduumizi w'amagye okuntiko President Museveni kati oli agamba basajja ba Museveni be bankoze batya naye Museveni tannagendayo kubakuba era toyina na kigambo nti yalagidde you get a point naye n'oli agamba nti ono yannumbye n'ekisi abavubi nga baagala kunnwanyisa nvaayo nga nvumirira ebintu bibiri abavubi okulwana n'amagye kyamu bibiri tebikola kituufu kiki kimu bw'olaba ng'akusinza bagamba akusinza kkubya gw'okutta muleka agende ofiirwe osigaze obuki abitutte sigaze obulamu ojja kukola ebirala secondly mukkirize nammwe abasirikale abantu mubatwale gye balina okugenda tekitegeeza nti ekibonerezo ekisembayo ng'osanze wasajja nga nvuba bubi nti kumutta kunzita mutwale mu kkooti musibe you get a point mwali badde kyakulabirako kirungi nga muyigira ku mwami Museveni ayina abamuvuganya ayina abamuvuma n'abakoze ebikolobero mpewo ne bamukuba mu katyuni ne bamuyita eki ne bamuwaayiriza byakoze ne byatakoze eki naye olwa ayina n'emmundu mu mmotoka President tannaba nakusayininga ku naye olwawo nga okusanga nga jeyo pisto n'akuba naye asobola okukuba ne batamubuuza tasobola butaba nayo jeno kuba ize jeno tasobola butaba na mundu mu mmotoka naye mumulaba ddi ng'agijjeeyo n'akuba wasajja naye ng'obusobozi obunkuba akola ki oba n'atiisatiisa olaba ddi Museveni ng'agambye wasajja ayogedde ku mpewo mumumpitire tubeera nabo wano ku mpewo oli n'avuma buli kyayagala naye ng'abalala abapoliisi n'abalala babadde babayita ekisembayo lumu baali ba-interviewinga President ne bamugamba ku bino ebyagikwateko togikwatako nga tulabanga ebigasa ggwe naye gwe ogamba ki bagikwateko oba tebagikwatako omanyi kye yaddamu yagamba nze nja kugoberera amateeka kye gagamba etteeka bwe liba ligamba bagikwateko it's fine bwe liba ligamba tebagikwatako it's fine era bwe baamala ne baddukirana mu kkooti era ye ali bw'ati alinza okusalawo kw'ekkooti kye kunaakola ki amateeka gagobererwe
kuba ekimu ku byatwala president mu nsiko mu mwaka gw'ekinaana yeesimbawo ne Sam Kakamba Kuteesa enyabushozi Kuteesa nabba akalulu ka president ka mwami Museveni ebiseera ebyo yali mwami n'agenda mu kkooti n'okutuusa kati omusango gwe teguwulirwanga kati ebyo byamulwanya you get a point yeesimbawoko Sam Kuteesa n'amulya mu gw'ekinaana yakabba bubbi Sam Kuteesa yamubba kati ate ye kye yakola ng'omugezi yakubiriza Kuteesa n'amwegattako n'amusembeza okusinga okulwana naye awo atusingira mugezi instead of okulwana n'oli n'opposition era bulijjo mugamba abaguze bonna bamwegasseeko naye amanya kyolowooza bw'ovaamu ebirungi wasajja byavaamu instead of okutumira by'abazaire nti mu mugambo oyo atwogerako ku mpewo tujja mukuba amasasi tujja mmusiba tujja mmutta nawe naye amasasi nga akugamba nti gw'olaba kino kyanditambudde kitya abaganda bwe tubeerera ab'amaanyi tulina Muteesa tulina Mukaabya tulina Luwangula Luwangula bonna babaawo omu Mukaabya bwe yabakubanga ngaddako aba Muteesa nga Muteesa naye kumbe Muteesa muzzukulu wa Ssuuna yakubako n'ab'obugulu obutono ayagala bantumbwe kati ate ne baleeta Muteesa Muteesa nateete yakuba oluyi mu lukiiko omuntu n'avaayo n'alulya kabaka naye n'ateesa n'agamba tuteese naye olukuba mwanga ani olukuba mwanga n'obeerawo kati ffenna tuli over season you get a point kiraba nga tuva ku nsonga eyo tulina ekizibu ky'omusolo tulina ekizibu ky'emyalo muwulira abantu babagobye ku mwalo emyalo bagiggadde fine waliwo omwalo nga guli mu kifo kikyamu omwalo naawe okkiriza secondly bwe gutaba mu kifo kikyamu tebaguwa bbaluwa mu Ministry of Fisheries bagiyita tebagugazeetinga mu kitabo ky'emyalo gutongoza ministry tebagutongoza tegubaamu kakati bajja ne babagamba nti mu okubeera wano oba Zaaliro oba Byema muveewo wakiri mwegatte kubaliwa kubeekasekulo oba betubi oba bemisonzi kati emberebezi weeva kwe kugamba abantu abali waneka mwokya we tuli bw'oba ojjaawo nga ku tugeze ku museum waliyo enkuba yatonye amazzi gasalako bwe bati kati nga bajja babagamba nti we musulwano nga ku museum waliwo amazzi wa flooding essaawa yonna amazzi gayinza obbatta kati muve wano mwegatte ku NBS waggulu eka mwokya ekitaba kibi yadde banyigirizibwa okubasengula kati obuzibu we buli bwe bamala okutuuka wano ate eka mwokya basasulidde ebibabeezaawo ng'ojja ogamba nti neeka mwokya muveewo kuba nawulidde temukolagana bulungi n'NBS yange you get a point nkiraba nsonga ki ebagobeza eri kati ate obagoba wano ekyo kyalabiseeko ku be bajje ku makusa ne basenga ekigungu batunze ebyabwe bakubye obuyumba bannannyini mwalo babawaddewo nti ate ne wano sibakola ki sibaagalawo ne tujjukira president bwe twali e Kalangala ekira nakyo bwe tukimugamba omanyi kye yaddamu amateeka ga Uganda gali clear gagamba tewali muntu alina kubungeesebwa mu nsi ye bw'aba ng'akolera mu mateeka obutimba bwalina bulungi eryato lyettuufu ingini yeeyo layisinsi aziwadde emisolo agiwadde tini namba azifunye kati omugobera ki okinoonya nga tokiraba omugobera ki thirdly ne tudda ku kizibu kya gavumenti yange gye njogerera bw'ogenda mu America osanga kaawa abawa DP nga ne president wa DP that's why ensezo tuwulira zitambula wano wookyasanga nga president w'NRM chairman Wells wa DP kaawa wa UPC ow'eggombolola w'NRM nze Wasajja ali ku kyalo simanyi kyendiko kati buli omu asika akola ki soka weebuuze ku mwenna mubikola ani policy maker ani implementer ni ayisa amateeka yes oteeka okumanya nti oba oyagala oba toyagala gavumenti gy'olimu NRM mwolina okutambulira etaano oba oyagala oba toyagala ojja kugoberera enteekateeka zaayo kati ng'egamba saagala avuba bubi nga tuvuba obutimba bulungi saagala muntu yenna amaato gabe bwe gati nga bagasala nga bagakyusa ng'egamba kati omusolo buli lyato lisasula $10,000 income tax ng'egamba nti on the top of that ababali abasatu abavuba mu lyato babasasulira $7,500 ennyanja gwe mulimu gwokka
gwokola edduuka lyo mmanyi olina edduuka lya diweya naye abaana bali abatikula seminti ku mmotoka mubasasulira z'omusolo gwosasula layisinsi ne renti naye ffe omugagga amala okusasula layisinsi ne renti w'eryato ne yinginize nze avuba mu lyato nina okukola ki kyokka tekitegeeza nti omusolo oguli ku mafuta gwo sigusasudde yadde abavubi ffe tusinga okunywa amafuta amaki amangi yadde bagamba nti ebivubisibwa bijjibweko omusolo ebyobulimi babijja ku byobulimi obulala ebivubisibwa emisolo gikyaliwa wonna ne tugonda bwe tumala obbisasula n'otulagira nti tuteeka okugoba ku gazetted landing site emyalo egikkiriziddwa mu mateeka bwe tumala okugobawo ku mwalo bwe tumala okugoba the same government okuyita mu kitongole kyayo simanyi oba nema something like that nema nga bajja nti ate we tugoba ku mwalo tugusasulira nno ne landing fee emitwalo 12 okugobawo government musasulirawo ezo sasula mu your respective local government of the district oba the municipality kati nga abekigungu basasula mu municipality Entebbe nga jja kugamba nti ate we mbadde mugoba ali ngajja nze bampadde working permit nze nina okukolera wano you get a point kitegeeza bagigabye emirundi ebiri yagamba akina watuwa gazetted landing site era tugisasulira okukolerawo onazze agamba nti abantu 3,000 abali wano ku mwalo nze bampadde working permit nze nina okukolerawo omubuuza nti working permit nti wansi baŋŋambye nze nina okumanya public interest olowooza what is the public interest at the landing site bantu kuvubirawo nti ate saagala bavubirawo my public interest nja kulaba bentuula nabaawo benaabeerana munoonye gye mukola ki gye mugenda you get a point ovudde ku bali abasirikale be twogerako ababasengula mu mazzi ate oliwo omuntu ate bannaffe bababunza kati ogenda okubuuza ani yamuwa permit okujja asengule bano bo bano ani yabawa permit okukolawo landing site bwe bawa omusolo baguwaani kakati olwo who versus who ani alwana kino bwe kimala okubeera eno mwami musirikale najja n'agamba nze ndi musirikale ndi wa UPDF ataliyo nakwatisa ebyennyanja ye mulala namusisinkanye nagenze ne bannamateeka b'abavubi jo bannamawulire mwenna mwalabye ne tumugamba ssebo ffe tetujja kuvaawo kuba gavumenti gye tuwa omusolo ye yatulagira okugoba wano secondly etteeka ne lijja libakkiriya nti 50 meters from the lake ku lake shore tewakolerwawo kintu kyonna waba wa gavumenti you get a point kati gweoyagala kuzimbawo gweoyagala kukolerawo bibyo you get a point naye yakuwadde working permit okukolerawo nzirayo ku bintu ebyo bibiri tubakyayise versus tubalemese waliwo tubalemese ali mu abo opposition ebyobufuzi naye mwafunyeyo ne mwannyina mmwe eno mu gavumenti munda muffe naye wasajja ali kutubakyayise nga byenkola byonna banaagamba nze gwe tolabangayo jena ali mu kkomera naye omanyi kye bamuvunaana abantu battibwa bano ne babatta bano ne babatta bano ne babakola bwe bati kubanga bajja ate banaagamba nze bajja ga gavumenti ya Museveni yekoze eki abantu bakutte ku mitwe tulabye ne gavumenti eno sombe muntu yazanya mizannyo gye tubakyayise gwe tolabanga abantu nga bavuunukira mu gavumenti eziddako olina ogamba ndi gundi abadde gavumenti ya UPC waliwooti bagenda omubuuza nti ate mweno genda atulaba n'atuwuliriza obuuze ku pistoks ezaali e Nairobi owekitiibwa Kawanga Ssemwogerere bwe yalinga minisita mu gavumenti ya UPC bwe yagenda mu pistoks e Nairobi bwe yakomawo yagamba mukama we nti ekintu kiteredde abayeekera bakoze eki bagonze kumba avudde eri agayo abayeekera nti mugende mukube omusajja akoze eki kati tubakyayise oba ndeta kyakulabirako alya mu lulime ne muluzise bwe yakomawo mu yaddako ye yali minisita wa foreign affairs mu gavumenti yakola ki eyaddako ate gwe bagamba otese n'abayeekera nti babi ate mwezzeeko ate nobeeranga gwe mulungi genda olabe lwe bawamba Obote ng'ali e Singapore waliwo minisita gwe yali naye e Singapore eyajja muzeeyi batuwambi oli yawaŋŋanguka agenda Zambia minisita yalinnya n'akomawo wano mu gavumenti ya Amini eyaddako yafuuka minisita kati mind you abamu bali mu gavumenti n'ekigendererwa ekyokugisuula naye nga bagisuulira munda muki mu gavumenti kati abantu b'obonyabonya b'obunzabunza ku mwalo ng'omaze obbajjako empooza obajja obbajjako omusolo ababali abasasudde obasedde obutimba amafuta baganywedde bagondedde amateeka gonna go bagambye naye n'obagandi wano temujja kugobawo
munoonye gye munaakola ki gye munaakolera emirimu gyammwe bwe bakwata ku mutwe baga tulabye ne gavumenti yani ya Museveni naye nga mwalabyeko Museveni ku ground eyo weebuuze ani ali ku chairman Heroes 5 wa Kiso gye muli ebyo gye mubi reportinga nabadde ekigungu bali reportinga mu Ntebe municipality who is the mayor ani ali mutu bakyayise ani ali mutu balemese so yo kuleta mu ebyobufuzi ebyobufuzi byonna tutambula nabyo tugenda ku musolo yes abavubi mwe namba kubiriza mu omusolo fe tuli bagonvu naye batutaddeko omusolo 6% ne tukaya naye banaye kati bagukyusizza bagambye ebeere 1%. Omuntu nasomo naga kasita bagukoze eki bagusizza 1% ogimanyi amateeka g'omusolo mu Uganda gagamba nti nina kuwa okusinzira ku income bwenyingiza so si bwentunze you get a point kugoba genkoze omusolo capital tebamuwaamu musolo kati abavubi kye tulina okukola kiri ekintu eki tuyige enkola ey'okubala ebitabo bw'oba tosobola kubala bitabo byo funa abakugu mu mulimu ogwo bakubalire ebitabo fe Balias Association twagitaddewo tubagatta ku kampuni ezibala ebitabo ennungi wano mu Kampala omubazi w'ebitabo ajja kugenda ku factory w'otunda ebyennyanja akozese ttini namba yo afailinga returns zo mu URA ogambe nti natunda omwezi ebyennyanja bya bukadde 1,300 naye nali mbiguze obukadde 207 obukadde 3 obusigalawo kwaliko abakozi ba bukadde 10 kwaliko abakozi n'ebintu by'empangisa nga bimalawo obukadde 8 nagenda okumaliriza nga nzigyeko ezafiira mu reject nasigaza obukadde ameka 2 mulangira kati kitegeeza ku bukadde 2 bwe wasigaza bagenda kujjako emitwalo ameka 2 naye bw'otaakikole yo bagenda mu factory balabe nti watundwa obyennyanja bya bukadde 3 bajjeko 1% yo bukadde 3 ziba miliyoni ameka 30 omwaka bagambe leta miliyoni 9 mugenda kutunda n'ebyammwe olw'omusolo kati omulemu katono nnyo mulangira awo wenyini we tugenda okutandikira omusolo gulabika atandise ogukutemeratemera gwe wasanyukidde kitundu kimu ku buli 10 naye gutegeeza ki tuli nno mu byabuvubi tuli mu nnyanja yammwe eyo tuli ku mwalo gwe Kasekulo Kacyanga awo simanyawo Wakitobo Misonzi ly'abaana Nkoserivu Kasensero bagenze no kuziika tubagiza nnyo mwami Lwakataka n'abantu b'e Kasensero bagenze Gwanda eringa ekiyebe kyemukunda okuziika muto wa Lwakataka yafiiridde ku mwali Kasenyi tumuziise mukama abawenye omukisa katukomewo tovaawo kale kulika nnyo munaffe mukuumulamu twongera okutambula twongera okwebaza bannaffe batuyambako okulanga tutambula bulungi oli mu programu Mukeeze Ensonga mu Nsonga nze Ibrahim Ali nja kujjukiza nti ennaku z'omwezi 3 lugenda kubeera Lwakutaano ffenna tugenda Nyamitanga eyo okulaba nga tutwala ettereke lyammwe eddene Bwaguuga tuzimbe ekizimbe ekyo Bwaguuga so mutuwerekereko tutwale kyemwatuwa mu mwezi omutukuvu gwa Ramadhan era kyembadde muwaayo kuba ne mulangira yaliko wannagamba nti bw'owaayo n'ozimba ebibyo okumya obugaggabo enyenje we butaziriira bagamba oba okumya obugaggabo obukumya enyenje we zitaziriira ffenna eri mu ddiini yaffe tugamba nti ku lunaku lw'ekiyama Allah alijja ye yennyini Katonda n'akugamba nti owange gwe Ali webala okundiisa n'okwata ku mimwa noga ate nze Ali nze nafumbiranga Katonda naga sikundiisa kwokka n'okunyambaza wanyambaza oba okyewuunya naga ate webale kunzimbira noddamu n'omubuuza nti Mukama nze nabikolerawa n'agamba bwe wajjuna omwavu wayamba nze bwe waliisa atalina waliisa nze bwe wazimba yeekaalu yali nju yange kale nkugemulidde jjana ng'ogenda mbulamu obutaggwaakantu katono nnyo wegenda Nyamityobola muzikiti zimba werekera
Okay. Gwatasobola kukola kutubba. Sheikh gye yalikoze oba imaamu. Gwe kutubba bwotyo. Waba sobola okukola ki? Okukola ekyo. Nze sisobola kukola TV. Naye sisobola kujjano ne sebaza management ya NBS ne Salamu TV. Why? Kubanga ndi ku TV abali eyo mundaba naye simanyi gange. Manyi goli yagitegeka nze nampita. Kati we pattern. Nze ndese ebigambo ebirungi ebyaffe ebyabavubi tubiwulire gwokoze TV kati olina kitafali ddene nnyo lyotadde ku ggwanga lyo nange ayogedde ntaddeko lingi nnyo twalabye nsonga ya waliwo abagenze ku parliament twalabye Katende Katende ekisooka mbategeeza tubadde ku nsonga y'omusolo eggwanga teriyinza kutambula nga tewali misolo tusooke tukkiriziganye omusolo twetaaga ogguwa bwe tumala ogguwa omutuufu no double taxation naye baganda baffe abali mu nnuuni temuwa musolo nkiddamu ogwokubiri ennuuni kyekintu kyogenda n'osuubula n'oteeka ku mugongo bwoti akasawo koteeka ku mugongo nga kalimu miliyoni aga nga mulimu miliyoni aga ennuuni nentuula ku boda awo nenkuyitako ekamwokya obisaawo obukadde abiri naye nga ntadde wano obukadde ameka siwaddeeko omusolo yadde ogw'omuki ogw'omutwalo oba okitegeera kakati bano bonna abayigganya abanuuni n'okubanoonya n'obbafuna babanoonyamu kumanya where is your center fakitole y'ennuuni eba yenkana ng'ekisenge kino we tuli wano kya 10 ku 10 oyinza okuba nga oli alongoosezaawo nnuuni nze nninya booda ne nnyingira mu kikomera cwi ne tulongoose ennuuni zaffe ne tuzipima ne bampa miliyoni zangaana nentambula gavumenti temanyi ozisalira temanyi ozitundira muteekwa okwabayidinga n'amateeka ngaffe ab'ebyennyanja ennuuni muzigulawa muzisalirawa muzisala ddi muziguzaani kakati obuzibu we buli nkuddirayo gye twatandikidde mu mateeka ga Uganda tewali tteeka lyogera ku fishimo n'abaagala okugaba layisinsi tebamanyi kye bagabira layisinsi ekyokubiri ekitongole kyaffe ekyannaffiri kinoonyereza ku nsonga z'ebyennyanja kyalemu okumanya nti empuuta ya sayizi bweti evaamu nnuuni bweti ngera bwolaba ffe abantu kati gwe ne bakusala olaba nga nkusinga obunene oyinza okuba n'ekibumba kya kiro 3 ate nze omunene nga nina kya kiro 1 kati ennuuni bwe zityo bwe ziri eyinza okuba empuuta nnene nevaamu akanuuni katono eyinza okuba ntono it depends empuuta yakulirawa nga bwolaba kalooli ekisakiro kino kakati abantu baffe gavumenti nejjeremu okubateekateeka wateekeddwa okubaawo ebifo ebiri gazetted nti tumanyiiwo wa mu China bw'oba n'ennuuniyo w'olina ogikola ki ogitwala era bw'oba ogijjamu eri ogijja wano bwe wati ate muleke okuyiikiriza ab'ennuuni abato omanyi nti empuuta y'emitwalo 10 ebeera ya kiro 5 tugambe oba 6 kiro 6 zimala amakaana agago n'agange n'agooli n'agooli buli maka nga tugawaddeko kiro 1.5 kati empuuta eyo gye muguza emitwalo 10 evaamu ennuuni ya mitwalo 6.5 empuuta egi kati olaba nti buli maka bw'abaawo akatale k'ennuuni gasobola okukola ki gasobola okulya empuuta kati tukwata emitwalo 10 ne tugula empuuta yaffe ne tusooka tutundamu ennuuni ya 6.5 nesigala ku gumu ku mitwalo 3.5 kati kitegeeza bagenda kutemerako yakenda nange wange bantemereko yakenda newooli kiremwemu n'ekitundu kati ate oguliwo nti n'ennuuni ey'emu wakiri gisaleesala ogirye tokkirizibwa gitunda kati kitegeeza tetujja kusobola kugula mpuuta ya mitwalo 10 olw'okuba sijja kusobola kutunda nnuuni kati awaliwo connivance between the factory n'abaana ababikukwatisa mu bagaani ennuuni egiremu eno wa empuuta eyala nnuuni abatulaba n'abatuwuliriza eyala nnuuni naye ne bwe munaagende wa sipiika ne bwe munaava wa sipiika ne mugende wa pulezidenti era gwe baagala nga tukyali mu bizibu by'ebyenfuna bwe bifaanana muteekwa kukakkana ne mutuula wansi ne mukola ekintu eki ne mukkiriza gazetting areas ze mugenda okutundamu ennuuni gavumenti nemanya we muzijja ne muziweera omusolo tosobola kukola bizinesi nga yo yakuddukira mu kasawo ku mugongo miliyoni 5 zitwalira mu kasawo era gye mugenda okukoma okubbibwa kati oguliwo bwe bakwata n'ennuuni za miliyoni 2 bana bakwata ebyennyanja twabagana okutambuza ennuuni nnuuni tezigazetted leeta
ali nga bakujjako akasawo ate towakana tugenda kusiba yaye okunsiba emyaka ebiri wakiri mu ntenzire yeewaka nga ali azikira ne miliyoni yaga ogenda otadde mukono ku mutwe mukaba gavumenti yembi eyatamala emirundi ngalabi ne bwe munagende wa sipiika tuteekwa okuddayo ku drawing board abanuuni mulina obuzibu bwammwe ekyokubiri gavumenti eteekwa okutunula mu bantu abagikolera ku myalo kubanga tubakyayise yeyina amagye gavumenti yerina fisheries gavumenti yeyina ba chiefs abamagombolola gavumenti yerina ba local leaders nabo baba ba gavumenti yebasasula ba mayors n'abalala bonna abamu bazanya tubakyayise ekyokubiri amateeka kankubulire kuba MP betulina akulira akabondo ka parliament aka Buganda bamuyitani Honorable Muyanja Ssenyonga oyava ku nnyanja ekyagwe Vice President omumanyi sekandi oyava ku nnyanja ekyagwe Speaker wa Parliament omumanyi Mukyala Kadaga oyava ku nnyanja ebukungu you get a point nkuleeteraani n'abalala Sematimba Minister w'ebyobusuubuzi Mukyala Amelia Kyambadde ava ku nnyanja ezinga wali Kamengo si alima okole ye Kamengo omuvanenge genunje Sematimba yave Kasenyi sajja lya bene ali wano yave Busabala n'abalala na nnyanja ng'ogyeko migadde endugwa omubaliya ava mutabani w'omuvubi ave Buvumu siina mubaka wa parliament gwe nali mpulidde ng'alajana oba ku nsonga z'ennyanja bino byonna ebireese obuvubi muyite amagye agali ku nnyanja mutuule n'ababaka ba parliament mutuule naffe abavubi wabeewo amateeka agakyuka ffenna tukkiriziganya aba nti naye lino etteeka lye tulwaniramu nti eri obutimba yinkitaanakkirizibwa nti ye naye tulaba ng'aleeteramu obwennyanja obuto tumugjewo olwo etteeka liveewo erigamba nti okuvuba yinkitaano ku nnyanja bwe mumala oddisiimuulawo naffe tujja mugula naye bw'onoogamba nti etteeka likyaliwo erigamba nti yinkitaano yali kuleka Victoria tujja mugula kuba etteeka bwe likola ki bwe ligamba gwe bw'onoosanga n'obutimba bwange nga tutandika ojja butwala tojja kukola ki nja bwokya tojja bwokya nti wuunanga lulidde ng'amasasi ngeno abantu batandika okulaba obubi amagye nga nze mundaba bubi eyalwanye nago naye amateeka ababaka ba parliament mwesuuliddeyo gwa naggamba teboogera buli omu asirise nawuliddeko owessesejjo ng'agamba nti amagye gakoze bubi tegandikoze bwegati ne bwegati ne bwegati yakoze mawulire kyesikola mawulire kyetwetaaga essaawa eno kudda ku drawing board abantu babagoba ku mwala ekigungu tebajja kugobawo sooka onoonye mu gavumenti ani yabadde mu nnema eyagabidde omuntu working permit ate gwe gavumenti w'osolooza omulangira nga tumaliriza puroguramu eno omuntu asima omusenyu mu nnyanja akolimirwe n'omuntu avuba gye tuyita oba envuba embi ani asinga obubi amateeka genkanankana nze ndi mukristaayo teri kibi kitono omuntu eyayenze n'eyasa omuntu mwenna muli babi tekuli asinga asima omusenyu mu nnyanja mubi nnyo kubanga webizaalira abaatulugunyiza n'obuto n'amagye agayoola naawe obuto ovuba ebite ebitannatuuka ekyennyanja kyewalitunze emitwalo 10 ekyennyanja eki gwe okwata ebyennyanja 15,000 n'obitunda emitwalo egi naye bwe kiba kikoze ekimu ekitunda emitwalo 10 si ffeffekka neno tukwatibwako mbadde nzija wano ntuuse mu paaka enkadde nenkyamako ku woteeri awo emabega wa stage y'entebe bayiyewo hipu y'ettaka ne bayiwawo ebintu byonna abakola ekkubo wano ne batuteerawo woteeri tuli mu Kampala ettaka bwe lifuumuuka lyonna likka mu restaurant wali ku kagaati koolya oba katogo kookola ki koolya nange nagirabye eggulu wagirabye hipu bw'obuuza abakulembeze abaliwo anti kati meya ali Mbaale anti Segirinya yagenda bweru anti gundi takola ki kakati tulina n'ekizibu ekirala kye mutannalaba tekiri mbavubi bokka abakulembeze be twalonda nammwe muli kizibu kyaffe kyogamba scholarship ya Segirinya ekuluma nnyo muleka asome sinnagaana naye simanyi lukiiko lwa meya
simanyi meya ng'ogyeko okubeera embale n'okukaaba n'okwetikka Besigye ngezeza bugeza ndese illustration gwe gy'osobola okutegeera nti mbadde mu woteeri nga ntudde nga hipu y'ettaka eri awo abayunula oba baani abakola ekkubo baaliyiwawo bano abaana abasula ku nguudo ekiro abasula ku street eyo bugenda ne butakulako ku ttaka eri ne busaasaanyaawo ne bubikkako you get a point wano mutudde mukola ki mulya Kampala City muli mu kibuga ekiki ekikulu mbadde nkulaga nti ekizibu tekiri eri waffe yokka ku nnyanja nene abaagasoma amateeka ne bwe baba bakola nabo bafu embeera eno yonna tuteekwa okulivayizinga local governments zaffe tulowooze bwe tukolera abantu be tukulembera nga tetunanenya gavumenti nti mbi wakiri mugina emyaka 5 egijo gy'oliyo kola ebirungi bali kujjukira nti gundi yakola bwati wadde kyaga nti meya w'Entebbe mukwano gwange tusaba naye ku Vicensia dipo abantu babagoba ku mwalo obasoloozaako ssente n'obagamba musasule emitwalo 12 gya mpooza bagikuwadde central government ejja kubavubya emitwalo 10 buli lyato n'obajjako ez'ababali emitwalo 2 n'ekitundu buli muntu byonna bamaze obikkolera n'obutimba bagula bwe wabalagira n'omwalo bagoba we wabagamba n'ebyennyanja bwe bifa gw'obiwooza ku factory gw'otugamba gye tukoma okukola import gye tukoma okukendeeza gye tukoma okukola export tukendeeza import sente zaffe ne zirinnya ki evalue ekyabavubi tukikukoledde babatulugunya oliwa alo tusibule tuvoa mukama abampere nnyo omukisa ogutalina buyinike nze mulangira Wasajja ku lunaku lw'okubiri ffenna tugenda mu Lubiri ewa Ssaabasajja Kabaka tumidde nnyo abantu b'e Kalangala nze Chairman Wells 5 alindiridde temukyawa gavumenti eno gavumenti simbi naye muwabule mulabule omuntu omu omubi muyo mukama abatuweere nnyo omukisa amina tuyanze gamulangira mukama akuwa omukisa obale nnyo nze Ibrahim Ali mbadde ne omulangira Wasajja bw'atyo agambye sente baalinze tubadde ku nsonga ya buvubi nsonga ya nnyanja n'ebirala bingi bye tugassemu byonna nenga tuli mu kulumirirwa abantu omusolo n'ebirala nkoze ne Musini Kalisa kulaba nga buli kimu kitambula bulungi nnyo muganda nge Paul editor vuka muto omusayi muto Babyface ate n'abala bangi okulaba nga tutambuza bulungi nnyo nnyini ddala ekirowoozo kino gwe kituuseeko tetukulumbye tetukuvumye n'ebirala bwe bityo totuuse ekigambo ew'omukulembeze nti baakuwalampye bannayuganda y'enkola eyo naye yeerabira tebamulabira abiraba ye alaba social media kyasingako ku gavumenti ezabadde wange alaba singa yali talaba ng'akolera ku bigambo bye bamutwalira singa nti wakyali mulamu mubeere bulungi tuli mu makomera mukama abawo omukisa mweraba